Mulukwanda Buganda bumu olulwa lero oluguddwa okatikiro kya Sifuta Mayiga kulwanyinimu lusose na kwolesa amazina amaganda okuva mu baana abawangalira mu Amerika wamu n'okwolesa bitone byabwe ebyenjawulo bw'abadde aggulawo olukuŋŋaana luno kulwanyinimu katikiro kya Sifuta Mayiga asomedde Buganda obubaka omutikiddwa Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi II ng'alagidde Buganda okwewala okukkiriza omuntu yenna akakanye Buganda n'okumufutyanka. Tubeebaza olw'okwevaamu ne mwenyigira mu nteekateeka ezikulaakulanya Obwakabaka, ssaako okujuna abantu baffe mu ngeri ez'enjawulo. Kiseera kino nga tuli mu kwerwanako okuzza eggwanga lyaffe ku ntikko, eri abantu abamu abagezaako okutukkakkanya nga batufutyanka n'okutunafuya. Bano bagezaako okutemaatema n'okutumenyaamenya. Mbakuutira obutabaganya. Ku lulwe Kamalabyonna Charles Peter Mayiga yebazizza nnyo abazadde abajjumbidde okuleeta abaana mu nkuŋŋaana naddala ezo za Buganda okubayigiriza ennono yaabwe wamu n'okwongera okutegeera Buganda eyawamu. Era ako akatono akalira akatono ako ke kajja okuseesezebwamu kaakira eddala. Awo nno sirema kuddamu kwebaza abaana gy'otwabadde wano ne twogerako gye bali, ne bazina amazina, ne bayimba, ne boogera Oluganda, ne bwe luba ng'Oluganda lugiraagira temufaayo. Omwami wa Kabaka wa Sito, Guy Moses Mayanja, asaba Abaganda okufuba okusitukiramu ku buli nsonga yonna ekwata ku Bw'Akabaka olwo Buganda lw'ejja okusobola okudda ku ntikko. Nkubiriza muli Muganda ali wano nti ekika buvunaanyizibwa bubwo. Bwe tunaakola ekyo, kubanga tusitudde abaana baffe kuva ku myaka 3-5 okukka wansi, naye bw'obabuuza abo bamanyi ekika kye ki, oba ggwe bwe weebuuza ali wano omanyi ekika kye ki, kugambye ekika buvunaanyizibwawo. Mu lukuŋŋaana lwa Buganda bumu n'ababaka ba Paalamenti tebatumidde mwana, era wano Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba wakuutiridde Abaganda bonna okumanya ekituufu ekyabatwala okukolera emitala wa Mayanja n'abasibira entanda ey'okulaakulanya ewaka waabwe wakati mu kwegendereza abayita ku mitimbagano abavuola Nnamulondo. Yamba n'okuyamba ensi y'abajjajjaffe bumu bwabwe, obumu bwabwe obujja obbayamba okwaŋŋanga ebibasoomooza n'ebyo ebisoomooza nnyoffe Buganda, naddala mu kaseera kano nga abantu ba Kabaka ebibagabana bingi nnyo. Eno gye bawangalira e Bulaaya waliyo okumanya kungi nnyo, naye n'obutamanya gye buli ku nsonga nnyingi ezigenda maaso mu Buganda. Ekyokubanga beebuuza, Kabaka yatuteerawo abaami ku mitendera egy'enjawulo okwebuuza ne bamanya ekituufu kubanga akiika embuga amanya ensonga. Abantu abalala omuli Omulangira David Kintu Wasajja, Ssentebe wa Buganda Twezimbe Fred Kimba Freeman, Oweekitiibwa Hajji Mutaasa Kafeero, bassenkulu b'ebitongole by'Obwakabaka n'abalala bangi nabo babadde kitundu ku lukuŋŋaana luno. Buganda omu byemu ku bibiina ebikuŋŋaanya ebiina by'Abaganda bonna mu Amerika, era ng'ebibiina bino biwera ddala 10 ng'olutuula lwaleero wezezza emirundi 5 ng'olukuŋŋaana luno lubaawo buli luvannyuma lwa myaka 2 mu masaza ga Amerika ag'enjawulo. N'atayogera ku bunyoro, n'atayogera ku acyuli, n'atayogera ku karamoja ng'oggyeko ebyamabaati. Lugono esakiddwa kawo nakibuli ku lw'amasukulu.